Yes. I take it. This one I take it. No. My 14. Yes. I give you shame. Just one. Okay. Give you shame. Okay. Hello Ugandans, where are you? Yeah. Good afternoon everyone. Bana Uganda. Moliwa. Invite, keep on inviting others. Come and we discuss about this shortly. Yeah. Where are you, my people? Where are you, my fellow Ugandans? Where are the Ugandans, the diehards of Uganda? Come and discuss about this shortly. Come, invite others. Yeah. Keep on inviting others, share. Keep on inviting others also to join and discuss about this shortly. Yes, but it's very important. So keep on inviting, let us come and share this together. Yeah. Mujje twogere ku kino. Saddam. Salamu alaikum. Saddam kiraba muganda waffe ali mukomera. Kalyanga Baka. Bamusiba kubanga ali kulwanira eddembe lye kubanga awagira nope. Bamusiba mwana muto beka omumanyi. Talina musango ali mukomere na kumeka kati. Yesimbyo tasobodde na kulonda. Can you imagine? Kubanga waliwo omuntu omu ne group ye baba agala okuli obuli. Kalyango Abeka era nkubiriza bannampiji mwenna. Ddala bali ekonkoma mugende mulonde Kalyango Beka kuba kansala LC3 bambi ali mukomera wenjogerera. So mbasaba mu mulonde Kalyango Beka Kibedi. Mwana we gwe mwala bolala gwe bafumita ekisowano. Bebamukubana ebakwate kalangala. Fortunately or unfortunately yali yesimbye kuba kansala ewaffe empiji bati mu parish gye bayita Konkoma ward 3 is it ward 3 Konkoma naye ali mukomera talina musango gonna bamutikako possessing unlawful ammunitions. Can you imagine? So ligwanga mwetuli olwaleero. So abantu abo ne bonna bali makomera mubabererewo mugezeko kuuma obululu bwamu. Yes. Nakimera Latifa sayinza okulaba mujje tubeke ekintu kye twogerako banange. Lino eggwanga omuntu yenna ayimirira n'akugamba ekigambo nti bwe muli baana ate temuteekeddwa kwogera ku byabufuzi, oyo muli wangu, oyo munanfuusi asookera ddala. Abo be bannanfuusi bennyini n'eggwanga liriwo mu kaseera kano ffe bannyini lyo abatuufu. Tetusobola kukkiriza abasajja bakadde n'abakazi bakadde abakooye ensi eno bazayi baffe okubanga batwalako obuyinza nga tutunula. Abaana baffe tunaabagamba ki? Abaana tugenda bagamba ki nga ffe tukujjudde ebyobufuzi tubyesonyiye tubyesambye kubanga tutya nnyo? No, let us talk, let us fight for our nation, let us fight for our motherland Uganda. Omuntu yenna amanyi yonna gy'oli, oli waka, oli ku kyeyo, you are not safe. Ne bw'oba ofuna miliyoni 5 you are not safe. Kubanga embeera y'ewaka egenda kukuba. Ogenda tuuka e Uganda nga tokyasobola kumalako, nga tokyasobola funa poloti ya miliyoni, nga poloti gy'osobola ofuna mu miliyoni 2.3 olw'ensonga nti inflation egenda kusinkana, emisolo mingi. Olaba mu Uganda baintroducinga omusolo gwa internet. Can you imagine nga baguzimbidde ku ttima kubanga abantu abasinga ku social media tewaagira government. N'abawesa sayinza okulaba Jamira sayinza okulaba mujje twogere ku zino ensonga. So I know abali eka mbeebaza mwe bali kulonda na buli omu gyali buli omu kyeyakoze kyonna okusolabeka nga tuwangula akalulu kano. Mwebale nnyo, mwebalire ddala era njozaayoza abo ababaka baffe sofa be twakamanyaako abayiseemu obulungi. Amiina, mwebale nnyo, Mukama Katonda yabadde ku saidi yaffe. But still
Bannayuganda ensonga endeese mainly njagala twogere ku kino bannange, let us keep on fighting for our victory. We won the race on 14th. So abasajja bano tuli mbuwambe, njagala mukikkirize nti olwaleero Mr. Museveni ne banne bayeekerera eggwanga lyaffe baatuwambako obuyinza obwaffe, and we have decided to keep quiet. Mulaba ekintu kye tuyitamu olwaleero, twawangula akalulu, tulina evidence eya videos ey'ebifaananyi eragira ddala obukakafu bw'obuwanguzi bwaffe, eragira ddala effujjo and all sorts of rigging ezaakolebwa mu kubba obululu buli kimu. Tulina evidence era buli muntu Munnayuganda akakasiza ddala nti obuwanguzi bwaffe twabuwangula. Naye kaakati mu kaseera kano tuteekeddwa kukola ki okulaba nga tutwala obuwanguzi bwaffe nga ffe tusazeewo okusirika ddala. Mu abali ku social media mbanenyeza ddala. So please muleke tulwekaanire wamu ffenna, leka tukole eddoboozi eryawamu buli muntu. Let us make hashtags tuzikole to demanding for our victory. Bwe tunaasalawo okusirika saidi eyawamba obuyinza kyeyagala, mukitegeera oba muleme kusirika bannange. Mu kalulu kano infact kino olubadde lutalo, omuntu yenna abadde ajja agoberera buli kibadde kigenda mu maaso mu kalulu kano, ndowooza mulaba effujjo erikoleddwa ewaka. Musaasire abaana b'abantu abafudde mu struggle eno, tuba tubasasudde tutya nga tusazeewo ffe okusirika obusirisi ne tutunula butunuzi. Saasira abaana abazze bafa okuva gye twatandikira akalulu kampeyini zino, bangi mu bo bazze bafa. Mwalaba omuvubuka gwe batta just aweevingira Honorable Kyagulanyi nga bava okuzika liita already battamutte. Omuvubuka oyo infact omuvubuka oyo yali ava Dubai, yali yakawasale mukyala we Nansana ne bamukuba essasi, erinnya lye lingenzeeko. Tunuulira abantu abadde bajja bafa ababadde ku trail za Honorable Kyagulanyi gy'abadde agenda nga ku rallies. Awulira wano basse 3, wali basse 7, wano basse 10, wano basse bwe bati. Abantu abo bonna bafudde nga bagumu, nga basuubira very soon tulina kye tugenda okubaako tukola ki? Tukola. Kati mu kaseera ke kano twakikoze ne tuwangula obululu. Kati mwagala ani agenda okubanja victory? Honorable Kyagulanyi? Tetugenda kufaananako bano abantu be tulabagamba nti si wa Bobi Wine kalulu. Bobi Wine abadde ayamba ffe, nze naawe. Ffe tuli obubi, Bobi Wine tali bubi. Bobi Wine ffe tumukozesanga mumuli, tumukozesanga taala, tumukozesanga leader, spearheader, atuyambe tuve mu mbeera gye tulimu ey'obuwambe ey'obusibe gye tumazeemu emyaka egisukka 30. Bannange Bannayuganda mbasaba, let us demand for our victory in all possible ways. Let us make hashtags. Let us make hashtags on social medias and all social sites demanding for our victory. Let us not keep quiet this time around, because Mr. Museveni ne banne kliki yabakimanyi bulungi nnyo nti ffe tuli batiitizi. All that time buli kibaawo mu ggwanga ffe tusalawo ne tusirika ne batutta bameka, we just keep quiet. Ate tulabira mangu nnyo ebigenze ebiyiseeko. Muntegeera bulungi oba Irene sense okulaba, Irene kulaba, Saida Namutebi. Please invite even others. Please members, this is very, very serious. This is the only time, this is our time. Twekutweko bana abasajja bwe tunasalawo ne tusirika tubeera nga abagamba nti kituufu abasajja bali bakola ki? Bawangula akalulu, of which it's not right. Tetusobola tetwandi, in fact we should not keep quiet, we should not bring any other debate apart from this one. Let us just keep demanding seriously. Twekuba basajja bana akazi tubenga tudizowe nali kuwako obuyinza bwe tulada ddala nga twangudde. Twataddemu kinene nnyo. Honorable Kyagulanyi yataddemu kinene nnyo ne team. Abaana abadde batubeerawo ffenna ba entire Ugandans across the globe. Babadde team nga tewera wadde n'abaana 10. Abaana abo kubadde kuba namawulire. Wenjogera abamu bali mu makomera bambeerambi. Kakasa buli muntu alaba ebifaananyi bya map media ebitambula. Just imagine omusajja alowooza ki nga ffe tusirise busirisi. Bana tuleme kuba batima. All Ugandans, let us not be shameful, let us not be merciless. Banange tugezeko okukola kye tusoboka. Let us keep on demanding for our victory. Tulwanirire obuwanguzi bwaffe. Please don't change the debates. Let us all make hashtags around and demand for our victory.
mbasaba bannayuganda tukole ekyo tunasalawo ne tusirika obuyinza bwaffe ne basajja ne babutwala ne baddayo ne batufuga tugwedde kubanga these guys they know very well that baluzinza bakambwe bazibu nnyo olowooza bagenda tuyisa tutya nga naye luli tubadde tubalonda nga badde batuyisa bubi mulowooza kiki ekigenda okubeerawo ddala mu Uganda olwaleero suubira emisolo egigenda okujja amushuwa ensi nnyingi zibadde ziwa Mr. Museveni olwo yazisizaamu amaaso n'ayogera ebigambo ebitasaana kubanga ye yabadde yedifendinga ng'agezaako n'okunoonya erinnya lyani lya Honorable Kyagulanyi nga yasuubira that is the best way of tarnishing him ng'agamba those people are homosexuals of which nga ffenna tukimanyi bulungi nti Uganda y'emu ku nsi ezidependinga foreign countries heavily like 80% we depend on foreign aid. So now at this time bangi nnyo bagenda tukatinga off so banaamala tukatinga osuubira sente zigenda kuvaawo ezigenda okukola and these guys are still hungry and are yawning they still want to steal more and more resources from you guys. Oba kintu kyo temunnakiraba suubira gwe kati nno nsaasira bano bankuba kyeru ogenda kulaba time gubadde ayagala okuzimba ennyumba nga oli omutayimba gubadde gugula oba gumukakaaga ogenda gusa ku mitwalo 3 ogenda kuwulira kye bayita impact ya tax mugwe mwennyini nga efutudde mu kifuba. So this is the only time we have. Let us do what we can do. Let us not just keep quiet. Let us keep on demanding for our victory. Please, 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 all my fellow Ugandans, I call upon everyone whenever you are. Let us use these social sites to get the mass nokulwana. This was a war between a gun and the internet. What kati musazewo kusirika? Just a few days. People are quiet. Brenda, let us demand for our victory. Tetusirika busirisi bannange Hidaya. Mukiraba kingamba nakato. Tugezeeko kubanga ffene ensi yaffe bwe tutasalewo gyenunula nga tulowooza tuli baana bato tekigenda tukolera makulu. Uganda bannaffe bangi bafudde. Bangi abalaba wadde obutwa allegations zibadde muziwulira abaseeka muzaata bafudde. Nontonule